Wonna woli ng'olaba ka video kano bangouliza ebintu byenjogera mbadde nkusaba okasharinge. Kagenda kuba very short video menga ate ebintu nze nsuubira nti byamakulu nnyo. Njagala kwogera ku stand Bobi Wine gy'akoze olunaku lwaleero. Bobi Wine engeri gye yalipidde bodaboda eyo nga yabadde edduka. Weyasazeewo okudojinga poliisi. Bobi Wine yabadde tayambadde elementi yonna ku mutwe. Abasajja balina emigo, abasajja balina emmundu, ate nga ye number one target. Naye Bobi Wine ne yeewaayo. Omusajja alina famire waka, muzadde, mukulembeze, and is a husband. Naye n'asalawo n'asacrificing ebyo ebintu byonna. Ka clip ako mukalabye ng'adduka kuba boda already yabadde yatandise dda. Bobi Wine adduka emisinde nga ku mutwe tekuli element. You can imagine kyekisobola okugwawo. Bobi Wine ageza agwa. Waba afunye ekisago kitono nnyo abasajja abasobola n'omuzzaako kyebamuzzaako ne bamumaliriza. Kubanga ye number one target yaabwe. Naye omusajja n'asalawo n'asacrificing ebyo byonna. Bobi Wine ewakaawe wabadde wasaliddwako. Baasalako ewaka wa Bobi Wine the day before concert weyabadde ino okubeerawo nga 8 saawa 5 magere baali bagisazeeko busaabala baali basazeeko naye n'asacrificing obulamu bwe n'akola eyo stunt gye musheyalinze olwaleero ng'abantu abalala mbadde mbalaba nga mugamba nti concert yammwe ewedde ebadde show yammwe that is enough naye ate abasinga mwerabira ekintu ekyo Bobi Wine akikolera ani. Bobi Wine obulamu bwe abusa sacrificing kulwani walabye stand yeyo kiyakoze n'omuwana walabye stand yeyo n'omuyita hero omanchi kyagikolera yakikoledde gwe. Bobi Wine yakola dda mawulire. Bobi Wine emyaka 15 abadde akola mawulire takyetaagisa kola mawulire ekyo ekintu kiyakoze Bobi Wine akikolera gwe akikolera nze akikolera buli munayuganda yenna bananga abanayuganda muzukuke abanayuganda muzukuke mutandika okufollow wingo omusajja ono mukitegeere nti Bobi Wine si muzannyo. Bobi Wine is not a joke. Bobi Wine yajja kulibaratinga nsi yaffe. Bobi Wine yajja kulibaratinga our motherland Uganda. Bobi Wine yakoze stunt esingira ddala okubeera dangerous nga tewali muntu yenna yali agikozeeko. Takikola kumulaba ku video. Myaka 15 abadde bamukwata ku video, myaka 15 abadde ku video, myaka 15 abadde ku kamera. Eyo sacrifice Bobi Wine gy'akola ebyo n'ebintu abikola kulaga bana Uganda nti ye mutuufu. Bannange nga mu Uganda tubadde n'abafe ke politician emyaka n'emyaka. Uganda mukirize tubadde ne bafeke opposition leaders emyaka n'emyaka. Bobi Wine is not one of them. Era ekyo kyagezaako okubalaga kyagezaako okutulaga fenna bafeke opposition leaders batumalidde obudde emyaka n'emyaka. Just mu myaka 3 Bobi Wine akyalina kyetaaga okuprovinga nti wanjawulo. Bobi Wine is different bannange. Ono omusajja mutandika omufollowinga omusajja mutandika okubirivinga ebintu byayogera. Bobi Wine ye sacrificing dda. Bobi Wine ayagala kulibaratinga nsi yaffe. Bobi Wine ayagala kulibaratinga Uganda. Bobi Wine ebintu byekola tewaliwo muntu yenna yali abikoze naye ayagezaako kulaga mmwe bana Uganda nti teyajja kuzannya talife yajja kulibaratinga nsi yajja kununula nsi. Mu bukujjukujju obungi ennyumba ye nga bagizinzeeko mpaka n'asalawo n'agenda mu kibuga. Ka video kentaddeyo agambi teyagenze kukola byakoze wabula yagenze kulaga basajja eyo na stunt yagikoze ng'alaga gwe munayuganda nti osobola. Ntaddeko conference ya Bobi Wine gy'akoze olunaku olwaleero ng'amaze okuddayo ewakaawe. Genda omuwulirize ng'ayogera ki ekyamututte mu kibuga. Ono omusajja ali different bannange. Ekyamututte mu kibuga kugezaako kulaga mmwe bannayuganda nti musobola. Yadduse ku basajja aba military aba poliisi nga buli omu basazeeko naye ekyakimukozesezza kubalaga nti no osobola. Ye waaba asobola omuntu omu bw'ati ate abannayuganda nga mwegasse agamba mwenna musobola. Bobi Wine si ono wa fake pastor si ba fake politicians nti they just preach. Bobi Wine actions ze following abiki byayogera. Mbagambi kano ka odio ngenda kakulanga kali short na yenga malirizanga nkugamba nti wobo badde omusajja ono tumutwala serious wobo badde tumugoberera. This is the time okutandika okuwuliriza Bobi Wine. This is the time okutandika okufollowinga omusajja ono kubanga yeyeka aina omutima
ogwo kununula ensi ya fe Uganda. Kino chitu witinesinga tetukirabanga ko, kino chitu witinesinga ne museve nyi nyi ntakirabanga ko. Ono omwana nze bagambanga buli jonti Katonda ya musendinga kujja kununula gwanga lya fe Uganda kiriza obagana. Bino ebintu tabikola ku lwa kamera. Eranga nze maliriza akugamba nti Bobby Wine is my hero. Eranga ye comment gwa kikiririzaamu nawe jinandi agaddo olekewo ngogamba Bobby Wine is my hero. Era okashiaringe Bobby Wine is my hero, I'm going to start following and listening to him. Kubanga ekintu kyonna ekijja okuliberating ensi yaffe kijja kuva wa Bobby Wine. Temwerabira okufuna endagamuntu. Peace.